okumanya ebintu abantu bazibu kimu mukwano gwange natandika okungamba timo nja tugenda omperekereko tulabe ize netandika kimu yamperekeranga nge nendaba ebeti netandika okuwerekeranga kimu tugenda tulabe ebeti ate nga buli omu alyoke bw'obeera mwavu obeera hambo okkiriza w'obeera mwavu olina kubeera hambo omugagga alya mukazi wo ate nga tolina kyojja mukola obwavu kibi mu duniya muno nze nawerekeranga kimu tugende tulabe mukazi wange eyali owange nga naye mwennyini akimanyi eyawerekeranga nze nze nemuwerekera kozi ye mugagga kozi kimu yansasulira akatogo omwezi mulamba yansasulira yanteeka ku mwezi gwa katogo Big up on yourself, soldier. Eraki. Yansasulira omwezi gwa katogo. Kati nga nina okukola choice. Okuzimba omutima nti yali debeki beti oba siki indi omwezi gwa katogo. Nalondawo katogo. Uwobera gwolondawo ki?